Simanyi gano mwaga tegede. Mohozi we Siria. Bamu tuze. Oba mohozi we Uganda ye. Oba ye tunamu kore rachi. Ani fede tulibatemu. Tujia mote ilawewe indomola zino zikapipa. Ea walaji. Tumuwen esawa kuminezu. Ngaji nyoda ajimazemu. Zine indomola. Ono walaji ono mumanyo yali invisible. Goyi wako ngaro na avula u. Oyu. Atufuilewe indomola namba. Amalo jiwuta. Tumugambe tambula ogende. Fetumugamba kasito jimala mumu sawa kuminabili. Tambula gagu. Andi atugumbu deba na Uganda. Nga seda azigula muwalaji. Basiranyi ze guanga bali malawo. Sente bazigula muwalaji. Abana babendi bali makomera. Sente bazigula muwalaji. Basa abantu baseba na Uganda. Sente azinywa muchi. Afele tujia kumuta. Tutuina buzibu na ye. Tujia muwa buwi walaji guakolachi. Tumuwa ndomola. Zino zika pipa zine ziliko zika buto. Na diringa na yo. Ni wai wake tondo weriti. Nga tu ongera wechi kopo. Bulitonde rii kakoko nga tu ongera wechi kopo. Musawa kuminezu. Gambe gato ali alliance kino mwogeddeko Patrick Mulwana kumbi background ye mune ya Bobi Wine alina abantu bakikirira alina dobozi lyakikirira eri ulira nti lirekeddwe mabega yayitaga okujja ku mwanjo fantastic kale kakati gwe abadde abuusabuusa amaanyi n'obusobozi bwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Eno yesawo ozukuke. Ye kennyini ye yayimba oluyimba n'agamba nti batya kye batamanyi ate tebamanyi kye batya. They fear what they don't know. Naye bano abasajja bano kye balwanyisa tebakimanyi. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yawulira nga akooye era nga yenyiyiddwa enfuga embi obukenuzi obulabbayi obunnanfuusi n'obutemu bwa Genome 7 yasituka n'ayimirira n'amutunula maaso n'amugamba ti Genome 7 nzize kukulwanyisa ate nja kukulwanyisa mpaka we nakusuula. Era n'amulangirira mu lwatu nti agenda kumulwanyisa. Era n'akikola. Naye ekikwewuunyisa, Genome 7 tavangayo mu lwatu n'agamba Kyagulanyi nti Kyagulanyi ngenda faafaagana naawe. Wabula ayina obubwa bwanokolayo n'abusindika bubogolere empologoma. Tewali muntu yenna kubavuddeyo okulwanyisa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yali akyatudde na kamwake nti nwanyisa Kyagulanyi. Wabula bayita bali. Naye ffe abalabi ffe tulaba kodi ne tuwulira ne tumanya nti kati oyo asowoddeyo omutwe. Kakati bano abasajja ebbanga lyonna lye bamaze mu opposition nga bawuddiisa abantu nga babalimbalimba nga beenoonyeza obugagga obutaliiko kutuuyana obutaliiko kakaalukana nga beerimbika mu opposition. Ekinneewuunyisa era eky'ennaku empitirivu nti essaawa zino bali kulooni ate nga gye babalooninga yeyo gye baakulira gye bajja obusente obutonotono bwe bayina mu bufunze gye bajja entandikwa kati ate bali mu kutema emikono egyabalera era egyabaliisa y'opposition. Naye basajja mmwe
mwena tuba manyi, tuba laba, era buli kye mukola, tukiraba, era tubeegendereza nnyo n'okusinga omulabe waffe. Kubanga omulabe waffe, yetalwana, yetannaggyayo mutwe kulwana, wabula asindika mmwe, mugabane ebibye. Banga kakati bw'otunuulira bano abasajja. Ono yakomawo emabega kaawo 2021 mbwe ayagala kwesimbawo ne bigaana yaliko mbaka wa parliament wa Makindye. Nakola amanyanga ne bamugoba kati esaawa zino wuuyo akomyewo. Naye bantu mmwe olwaleero mukimanye nti teri muntu yenna avuddeyo kulwanyisa Robert Kyagulanyi Ssentamu indirectly namuwangula. Nze gwe nsuubira yekka anaasobola okumuwangula yagenda okuvaayo alangirire mu lwatu nti nzize kulwanyisa. Naye mmwe abeekweka mu bando kakati uliro ono mbu simanya ono muyimbi eyagwa mbu aina abantu baakiikiriya mbu ali mu kifaananyi ky'oli ky'ogamba gwe bw'olaba ekisiikirize kyo omuntu bw'ajja ng'akwagala ayina kulaba kisiikirize kyo oba ayina kwogera naawe direct. Bantu mmwe simanyi lwaki ennwana yammwe ya butiitiizi nnyo kati oyo omwana gwe mukozesa mbu alwana entalo z'atasobola tatuuka yadde kkoota ya kkoota ya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu tannaba na kumera mannyo naye mulimu kumuwa muwogo muwokye mbu amugaaye. Mwagala kuseka ng'amaze okugwa. Basajja munoonyeeyo pulaani endala. Ebyo bye mukola eby'okwerimbika mu bantu. Babalwanire entalo ate ng'olwedde mwasasuddwa kulwanyisa oli muveeyo mwerangirire nti tuli akabondo bwetu bwekati era tuli abantu bwetuti tuzze kulwanyisa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu kubanga tuyina endowooza mbu ekyo kyali fe tuteekeddwa okukiba. Ekyo kyokka kyekibaluma tewali kirala. Mwe mulowooza mbu ye kyali mwe mwalina okukiba. Naye ate eyo ndowooza ya kiboggwe. Kubanga ne we mwabeerera waali obusobozi mwabuyina okwesowolayo mwe ng'ango omusajja naye temwakikola. Naye ate ye bwe yayeesowolayo mulowooza nti yabatwalira ekifo kyammwe. Kale wabula tubasaasidde kubanga temugenda kumalako. Ate temusuubira olunaku n'olu nti agenda kubaanukula. Tayina gw'agenda kwanukula kubanga mmwe temuli ku levo gy'alwanyisa. Gw'alwanyisa amumanyi ate ye abayina omulwanirira tuli bangi n'okusinga bwe mulowooza. Kubanga ye kyakiikirira ndowooza zaffe abanyigirizibwa. Era naye kennyini yakugamba nti bw'akeeranga n'atulyamu olukwe n'atuvaamu naye tumusse ku ntandaalo. Kale kye mulwanyisa temukimanyi kyokka ate nga mukitya. Wabula zo ssente mugenda kuzirya naye musuubireeyo olunaku okuwembalirira kubanga temugenda kulya za bwereere. Naye n'abo be musuubira be mukozesa mbu babalwanireko entalo nabo tebagenda kusobola kubanga si be basoose. Nze ge nandibawadde mwandigenze ne musaba obufo ne mutuula mu bufo obwo ne mulya ssente mu